بسم الله الرحمن الرحيم Olunaku lwaleero abantu abaneetaba mu mpaka z'okuddamu ebibuuzo ebikwata ku ddiini y'obusiraamu mu pulogulaamu ya Dak ku Bukedde TV mu biseera by'ekisiibo basunsuddwa ku muzikiti gwa Old Kampala. Abantu nkaaga be basunsuddwamu ku abo abadde baze mu bungi okwetaba mu mpaka zino. Ndeese mu pulogulaamu Dak, njagala kutesitinga ndabe wenyimiridde mu kumanya. Nsaba Allah ntere mu bwangu, inshallah wenaaba mpiseemu. Ne yagaliza buwanguzi ne mikwano gyange. Zino ne Allah kyonna kyanaaba nsaliddewo kujja kubeera kugera kwa Allah subhanahu. Abamu ku bagenda okuteeka ensimbi mu pulogulaamu eno okuli Abakamuga Property Consultants ne Aziza International beetabye ku mukolo nga banaakulira kampuni ya Kamuga Property Consultants akwasiza akulya Bukedde TV 1 Semei Wesali ekyapa ky'ettaka ng'ekimu ku birabo ebigenda okuwangulwa. Tugenda kuba enkuba mpya kubanga era abantu bapya. Tugamba nti alhamdulillahi rabbil alamin. Tubako kyewe kwasa nti bampadde kizibu gwe weerese weka. Fetuli babazi tugamba nti alhamdulillahi. Omwogezi w'ekitebe ky'obusiraamu ggwanga Haji Nsereko Mutumba yeebazza aba Vision Group olw'okugatta abaisiraamu ggwanga. Neebaza Vision Group particularly Bukedde. Bukedde ate ni nebaza ne mwami Kabushenga bwati asimye Bukedde TV olw'okusaawa muli agabuutikidde ne gabakkakanya ku nnyonta gye bayinanga kusaawa emu yakawungeezi. Mbwe mwate kawaga taliiko nfuufu nali nina obuzibu nti ninda saawa nnya naye oluusi nebakamu engeri gye ndi mukadde nebagabo gatuuka mu nzuukuse era bakikola naye ate baleeta agabuutikidde zonna ne TV ninzivaaku kubanga gonna gonna In fact ndoza muyinza okubuuza mwami Mark Walungama kubanga bulubate kawaga butikidde namukubira ni mugamba nti otuwonyeza. Omukolo guno gwetabiddwako n'amyuka akulira TV za Vision Group Hajjati Hadija Nabu Kenya tidima abagenda okweta okuvuganya kuno ebitontono ebinaabasobozesa okuwangula. Era ebibuuzo bye bababuuza waliwo ebya Quran, waliwo ebikwata ku mubaka, waliwo ebikwata ku mateeka g'obusiraamu swala kusiiba kiki. Joseph Setimba yakusakidde gwino ku Bukedde TV 1. إِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرُ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرُ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ